kano ke katala akasangibwa ku luguudo oluva eyigango okudde Jinja ku kyalo Buwanga mu Town Council y'e Magamaga mu District y'e Mayuge ewakunganira abakyala abasoba mu 10 nga bano basinga kutunda miyembe. Eyo enyuma sigale nga tuyira bulamberi tukola ebibiina tusobole batuwa akasente buli mukyala yava nga akola nga yeetuusa ku kyabantu ayo. Wadde nga bangi bandyagadde okubeera mu maka nga beeyagala obwavu tebubaganya ekiviirako obutabanguko mu maka entakira ne beesanga nga bafuuse bannakyeyombekedde. Agemagana na mwami buli waida oba maize nasho ye naye tusina oikwenda ku akaziko ozira ye na azira so embeera ng'edo ndabanga dimada tukaluubirizibwa. Ku mulimu gwe baasalawo okwetetenkanyiza bano bawangaalira mu kukozesa ssente neewole. Essente zino ze tukozesa okusingira ddala twewola mu bulo mu bano bano buno bu daily bank buno tubeera n'obubiina bwaffe ku byalo ne bwewola n'ojja n'okozesa n'ozaayo ne twewola waliwo obubanka obulala waliwo kwe bayita Umoja eriyakalaba bano bano abatuwola nga batusaba ssente buli lunaku. Kino ate bannaabwe ababawola bo guno baagukozesa nga mukisa okubaliisa akakanja. Nfe wano tubayita bansomba byuma bakuwola ssente bakusaba National ID ne bakugamba nti bakuwadde ssente naye ng'ate ogenda okusaba nga amagoba mangi nnyo bakuwa 10,000 omaliriza oluusi osasudde n'emitwalo 4. Naye buli lunaku oba olina osasula buli lunaku olina osasula ssente oba bakuwadde 20,000 oba olina osasula 1,000 olina osasula 8. Bano bwe bongera okutottolera ennaku gye basanga mu mulimu gwabwe wamma tolemwa butabakwatirwa kisa. Miyembe ezira tegiri kutambula ng'otaku essente doba zetineedivaayo omaliriza ng'oswireyo. Abo ababbi batubba nnyo kubanga nze nasubula wano ennyaanya nga ziri mu bbeeyi ebbaafu ya 5,000 n'eziteeka wano bbaafu 2 zonna nga bwe nazipanga baazitula ne bazitwala. Wano we basinzidde ne bakoowoola abakulembeze babajjukire basobole okweyagalira mu mulimu gwabwe. Era w'enteekateeka yonna nga bayinza okufuna awantu nga wagazi bulungi ne basobola okutufunira akatale nga ne kabeera gazeetedi bulungi nga kalina parkingi yard ne tubeera nga tusobola okufuna abantu abatwongeramu ku ssente ndowooza nti kiyinza okutukolera. Resitenante zakyaliddeko abakyala banno okubakwatirako. Otyamye ku kyalo kuno weebale kuyita weebale kuyita twendayo n'enkulankulana. Maama abakyala batunda emiyembe abo boobona ku luguudo ekyo gyobona ku luguudo. Ono abateereddewo ssente z'okwewola ku magoba amatono ddala. Tukolemu omulimu tekuli musingo kasitoba nga maama Wainand, maama Kenneth, maama Kiseka, maama Apollo nga mwemanyi mugulewo akawunti babawole ssente ezo 2% 10,000 odizaako 12,000. Wadde ng'abakyala bangi mu ggwanga bazze balwana okwesitula bangi bakyasanga okusoomoozebwa olw'entandikwa okuyimirizaawo bizinensi zaabwe.